Nalongo Maria w'emyaka 40 omutuze w'e Kasenge mu ggombolo ensangi yakuze ekiragaza olw'okunywa omwenge n'omusiba enkalo n'agwa mu mulyango wakati nga yeeyambudde engoye. Kubanga ffe tugenze okujja ng'obwana buguddewo oluggi ne tutabula ku sukali ne tumuyiwayoko nga olulimi lusibye amagulu gakalamba dda alibeerere nga bwe yazaalibwa ne tumwambaza sikaati eyo n'asobola okuba ng'afaananyeeko bw'atyo. Ono abane bamubuuziza kiki kyabadde nga kino kisombodde abantu okubeera bya ku Nalongo ono. Waso kuloza nti afode umwenge no nyomengero akukula abana bakubanda irona abantu basitudde kuva mulyangwe ne bamuteeka mu lujjo kusolo kula bachabade wabula bagenze okuzula nga yatamide da wana abantu bale sitidde mulachi amazzi okumuyira adengulo balakisa n'okumakako amasina ddengulu erola by'abantu baetolode kwekwagala okusituka dduka obula ng'obwedde olulagisaako okusituka ng'addawo ng'agwa waliwo omusajja agayibwa okuba muganzi we atuuse nga tayagala mutiina akwata ku Nalongo era ng'onatandise kulanagana n'abavubuka abaddewo. Oluvudo n'asize okusitula Nalongo we n'amuyingiza mu nyumba n'amugaliramu. Bo abatuuze bavumidde ekikula kya Nalongo ekyokunywa omwenge n'afuka ekitagasa mu baana be. Mukyala mukulu Nalongo aswaza bannakazadde b'eggwanga abakyala olw'ensonga nti omwenge gumugyeko ensonyi. Okusinga abakyala bamusanga gunywire bamukube kiboko abosanga abaana bagenda kubonabona ddaladala kandi tagi ekyo barokoke mukama bayambe barokoke. Bano basibye abaka abalayidde okusobola okunyikiza etteeka ereeteddwa ku mwenge naddala eri abakyala. Tuswadde nnyo nanga omukulembeze waabwe mpulira nga ekyalona kirama banswazizza nnyo. A gavumenti kerina okwekwiyawo omwenge abakyala. Nti omubaka twandibadde tumuwagira onalebo waffe etteeka eryo nirisobola okuba nga liyita mu paliyamenti yaffe eno ey'ekkumi. Bino ebibiridde ngo omubaka Betty Nambooze Bakireke kyajja ategeeze nti mu paliyamenti ey'ekkumi agenda kuleeta ebbago erikugira abantu okunywa omwenge ekyeyononero. Tuteesa mu tteeka lino nti okunywa omwenge kubeerengawo okuva ku lwokutaano okuva ku maada okutuuka ku lwokutaano ku ssaawa 11 ez'olweggulo okukoma ssaawa 6 ogw'ekiro. Ku wiikendi awo abantu bagende ne ku nnaku enkulu entongole gavumenti ze yalangirira abantu banywe omwenge gwabwe ssaawa yonna amabala gavuba essaawa yonna. Saba ba memba ba parliament naddala babajja mu palamenti ey'ekkumi neegatteko etteeka lino tuliyisemu mangu ate likwasa. Abudu Mwonge yakusakidde guli eno ku Rwabukedde TV.